omuyimbi Bebe Cool, omuyimbi Bebe Cool, Gargamel Boss, na tera avudeyo na alumba Bobby Wine bubi nyo. Ngabo chimanyi bulungi nti, chizibu nyo omuyimbi Bebe Cool, okola interview, nata yogira ku Bobby Wine, baba koze interview yona yona, era aba konye ku Bobby Wine. Aina interview mujabademu na alumba Bobby Wine bubi nyo, musicale, amulumbye musicale. Agambye nti, Bobby Wine tageza na saba Bebe Cool bato. Era agambye ne bafani ba Bobby Wine yona yona jemuli nti, temuchigeza ako okumusaba bato kubaga manti Bobby Wine taina music. Era isungalacha gamba nti talaba nti Bobby Wine asobola kubanga mbatolinga musically. Gwe agobera bulungi music sometime back miaka nga 10 emabega bano bato yaliwo wakati wa Bebe Cool Big Size wa Gargamel ne Bobby Wine kuva mu Firebase. Wabula buli omu buli side yavayo nge gamba nti beba wanguzi. Saidi ya Bebe Cool bavaya bagagamel bagama nti akayayi tukakubye raga ne Firebase Bobby Wine naone bavaya ne bagama nti omuyayi tumukubye raga up to now tetumanyi ani yakubani wabula Bebe Cool era wasinzide nagama nti Bobby Wine taina music ye Bebe Cool esonga zeza wade yagama nti Bobby Wine yaingira late mu bintu bya music. Ekintu kya music yabasanga yo ngorede endongo bajikuba ye ne Kamiri ngorede bakuba endongo. Era atagamba nti ekyennaku Bobby Wine endongo yajidukamu nga bukyali nadda mu bintu bya politics. Yesonga lwakyagamba nti Bobby Wine talina ndongo. Yagamba nti aine endongo mwaka ku mwaka akuba endongo akasuka afulumya video ezamanyi. Yesonga lwakyagamba nti Bobby Wine tamusobola musically. Akamati Bobby Wine abereye mu bya politics ye Bebe Cool Big Size wa Gargamel ye bwatu bwe yayogedde akamati akasajja tekamusobola mu music akamati kaati anyo ne kagenda mu bintu bya politics. Wabula away from that Bebe Cool avudde na akamati ye bato ja saba eriyemu yokka asaba kasajja aka Leon Island Dr. Jose Chameleon legendary artist akamati ye ayagala bato ngeri wakati wene Dr. Jose Chameleon agamanti yi bato einzo kula ses mu music industry einzo kulekao ebyafayo mu industry ya Uganda era agamanti tayagala omukubo ave mu bulamu bwesinga tebakoze bato eno agamanti ayagala bato ebereo wakati we Big Size ne Dr. Jose Chameleon waliyo Island ayagala babike bakasukeraga one on one bakube. Wabula bobo jukira bulungi emabega kwa 2017 Bebe Cool yavayo na saba Chameleon bato iyo bato yali enatero kubirawo era ndoza balamu yali promoter agenda kuteka mu sente naye Bebe Cool ate yasaba sente nyingi yasaba millions zali lukaga ezali zisuka mu lukaga ze yasaba ndoza yesonga lwachi bato eyo yayimirizibwa nga balaba ba promoter na wote bagenda kufuna munyo. Wabula nze ndoze no bato bwebeerawo ene bato eba egenda kubera byafayo era ne promoter abajitadde mu sente abagenda kufuna munyo kuba bato ngeri wakati wa Big Size Bebe Cool ne Dr. Jose Chameleon waliyo Island ekintu kiba kijja kuba kya maanyi na enze ndoza akasajja kabaka agenda mu kubaraga kasajja kakamiri tekasaga akasajja kukakasuka kabaka agenda mu kuba kamuteke wali gwade na yetakiriza yeita Big Size na yakasajja kaline ndongo hit after hit kaina kagenda mutandikira limu zibei kali sauti ya tabu mama mia kamukube kamuteke wali na yagamanti ye kibachigenda mukola bubinyo omukubo okuva mu bulamu bwesi ngeno bato tebaddewo kubaga manti eno bato ebetegeza kinene nyo mu music industry ya fe ya 256 yoyo Big Size Bebe Cool watu wayogedde na yenga bana basajja basatu mzemba wa respect basajja baamanyi era bebamu ku basajja abasobodde okuzimba industry ya feno.